Ministry y'ebyobulamu wano mu ggwanga yalangiridde ng'abantu abawerako mu disitulikiti y'e Mubende bwe bazuuliddwamu ekirwadde ekya Ebola era we twogerera ng'abantu babiri bamaze okukakasibwa nga bwe baafudde. Olw'okubalukawo kw'ekirwadde kino, olukiiko oluddukanya empaka z'amasaza ga Buganda mu butongole luyimirizza emipiira gyonna egya kota Fayinolo egy'okuddingana egibadde gigenda okuzannyibwa ku Sande ya Sabbiiti eno mu bisaawe eby'enjawulo. Sulaiman Sejjengo, ono nga ye ssentebe w'olukiiko olutegesa agamba, kino kigendereddwamu okukuuma abantu ba Ssaabasajja Kabaka nga balamu. Twandibadde tuyimiriza emipiira ebiri gyokka, oboolyawo omuntu we yandirowoozezza nti singo ne buweekula. Naye tugenze okulaba nga empaka zino zonna zikwatira wamu, zonna amasaza ga Ssaabasajja Kabaka abantu be bamu. Omuntu asobola okuva essingo n'ajja alaba omupiira singa badde tegenda kuzannya ne Kyaggwe, kyokka ate busirongojeseza nnyo ne Gomba, kyokka ng'awangula ku buso ne Gomba agenda kusinkana awangula ku ssingo ne Kyaggwe. Mu buli ngeri oba ogambye ab'essingo n'ab'Ekyaggwe mugende kumulaba omupiira ogwo, ate tebajja kukoma kugulaba. Bajja kugulaba nga balina ne kye baagala, bakulembeze ne bye baagala. Sulaiman Sejjengo agamba bagenda kulangirira olunaku mu bwangu ddala empaka zino lwe zigenda okuddamu okuzannyibwa. Wabadde okutaataaganyizibwa kw'amatiimu naffe ffennyini olukiiko, bareferees baadde bamaze okuteekebwateekebwa n'abamu ensimbi nga bazifunye, manyina amatiimu nago gabadde gasaasaanyiza, ne tubeetondera kubanga munakkiriziganya naffe nti kino kiriwo lwa kutaasa bulamu bwaffe ate obulamu kye kisinga obukulu ennyo. Emipiira egiyimiriziddwa Buweekula ebadde egenda kukyaza Bulemeezi, Buddu ebadde egenda kukyalira Mawokota, Busiro ebadde egenda kukyaza Gomba, ng'ate Ssingo ebadde egenda kutunka ne Kyaggwe. Kudaki